nkwaniriza nate gwe mukwano gwaffe atukubeera era nga nkujukiza nti subscribe. Updates South African politician wetwogerera agobeddwa oluvannyuma lw'okusisinkana pastor omumenyi w'amateeka. Omu ku bakulembeze mu kibiina ekya opposition mu ggwanga erya South Africa kigambibwa nti yagobeddwa oluvannyuma lw'okusisinkana pastor omumalawi mu mwezi ogwokuna. Floyd Shivambu ekya Secretary General Malawi era wano yasisinkanira Pastor Shepherd Bushiri. Mr. Bushiri okuva mu ggwanga erya Malawi y'omu ku bapastor ab'amaanyi mu ggwanga mu South Africa era y'omu ku babulizi b'enjiri ab'amaanyi mu South Africa. Ono yakwatibwa n'asibibwa ne bamuvunaana emisango egy'obufere mu South Africa mu mwaka gw'2020. Wabula oluvannyuma omukulu ono yalwana nga bw'asobodde okuba ng'ate aweebwa bail era n'afuluma ekkomera. Wabula omukulu ono yakola kyonna ky'asobola n'adduka mu ggwanga erya South Africa era bw'ati bwe yeeyongerayo mu Malawi okubeera eyo. South Africa egamba nti emaze emyaka mingi ng'emuyiga ng'eyagala okuba ng'emuzaayo mu South Africa sigale ng'awoza emisango gye yazaamu. Mr. Bushiri emisango gino yagyegaana n'agamba nti talina n'ekintu n'ekimu kye yakola. MK Party enongo yatandikibwawo former president Jacob Zuma yavuddeyo mu press conference n'egamba nti Mr. Shivambu okubanga yagobeddwa ye yabyereetedde olw'ebikolwa byazaakola nga bino Party tebikiririzaamu era MK Party yasaseewo okubanga ate emugoba olw'ensonga nti abadde against MK Party's constitution. President w'ekibiina kya MK ne aba officials abalala babadde tebalina kye basigaza, babadde tebalina option endala okujjako okuba nga ate bamugoba mu kibiina kino ekya MK. Era bayongeddeko ne bagamba nti omukulu ono tebamugobedde ddala mu kibiina wabula bamugyeko kifo akkirizibwa okuba nga ate asigala nga memba w'ekibiina kino ekya MK Party. Oluvannyuma lw'okubanga omukulu ono Mr. Shivambu yagobeddwa yagenze maaso n'okuba nga ate abuuzibwa ensonga oba kikiriza nti yagobeddwa era omukulu ono yagambye nti ye talina buzibu era yakkiriza decision ya party gye yakoze era n'agamba nti ajja kuba nga yeeyongerayo mu parliament. Mr. Shivambu yeegatta ku MK Party mu mwezi ogw'omunaana omwaka oguwedde era nga omukulu ono yava mu kibiina ekya Economic Freedom Fighters EFF era nga n'aweebwa ekifo ekya Secretary General nga kino kyekifo ekimu ku bifo ebinene mu party eno. Wansi w'obufuzi bwa former president Jacob Zuma ekibiina kino ekya MK Party kyakwata kyakusatu mu kalulu akasembyeyo mu ggwanga erya South Africa era bukyanga ekibiina kino kitondebwawo mu kubagezaako okuba nga ate bakola ennyo okuba nga ate babeera abamuuko abali waggulu mu kalulu. Mr. Shivambu kigambibwa nti ono bamuvunaana okuba nga mwezi ogwokuna yagenda maaso n'okuba nga ate aripostinga video yali ku mukutu ogwa X nga Mr. Bushiri yagenda maaso n'okuba nga apostinga ka video kano nga yeebaza omukulu politician ono okuba nga yabakyaliddeko mu church yaabwe. Era Bushiri Mr. Shivambu yagenda maaso n'okulaga nti musanyufu okuba nga ate yabasisinkanye era politician ono yagenda maaso n'okuba nga asiima Mr. Bushiri n'amugamba nti yakola omulimu omulungi. Mr. Bushiri musajja mugaga alinamu ku ssente era yatandikawo chaachi ye nga muyingiramu abafirika bangi abawerako ddala wabula bamuvunaana emisango gy'okuba nga ate akozesa abaavu okuba nga abakamulamu ku ssente abo abaagala okukyusa obulamu bwabwe abo abaagala okuba nga beekulaakulanya abakozesa okuba nga ate afunamuko ku kasente nga kyakola ono agenda maaso n'okuba nga atunda
oyiro ono nga oyiro agamba nti oyiro wa byamagero gwabaguza era omwo mwayita okuba nga abba abantu. Stay tuned, don't forget to subscribe. That's it, the end of the song. Next time you'll sing along. Trust me, there's nothing wrong. I just need to carry on, cause society's a myth put there to make you sit. Listen to what they give. Don't ask questions, shut your lid. Yeah, don't ask questions, shut your lid. I need to run away from this and go get off the grid. Feel like my brain is overloaded, man, I'm losing it. Don't let them tell you what to do, man, they don't know shit. I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Please, Lord, give me a sign, a sign. I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Please, Lord, give me a sign, a sign. I wanna be the greatest. Everybody on the fake shit. I look around and feel like everybody is the fakest. I make this every day and I'm impatient, hoping one day I blow up from the basement. Statement, the top is so vacant. I don't hear shit that I think is amazing. Waiting for my day when I'm playing sold out shows for 1,000 faces. Hey, give me that crown, get in my way and to be put down. It ain't your place, all this my town. If I want that shit, then I'll get it right now. I'm losing it, the noose it fits. I'm losing shit, a stupid myth. You choose to live or choose to dip. You choose to fight or lose your grip and lose a gift. I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Please, Lord, give me a sign, a sign. I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Please, Lord, give me a sign, a sign. Yeah. There's no mercy in this world, just hunger-thirsty persons in different versions. Each new update, that shit worsens. Why? Pull back the curtain and you'll see the different vermin. We all have different burdens that all seem to cause disturbance. Yo, so do me a favor, don't treat me like a neighbor. Don't need the different flavors of your problems just to savor. I've got my own issues, I need a comb to get through. Don't need to groan with you, just go get your own tissue. I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Please, Lord, give me a sign, a sign. I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Please, Lord, give me a sign, a sign. That's it, the end of the song. Next time you'll sing along. Trust me, there's nothing wrong. I just need to carry on, cause society's a myth put there to make you sit. Listen to what they give. Don't ask questions, shut your lid. Yeah, don't ask questions, shut your lid. I need to run away from this and go get off the grid.